zuula amazima nduma lukakane the unbogle bugala gala to mamonda bawita era tukyali ttiimu zuula amazima wano ku channel yaffe ya zuula amazima express wakati guno muddo ki kati waliwo bakadamu abali bajatandika okulimba bannaabwe omuddo woba oloota osobola oguteeka emutwetwe sigumanyi nagumanyaza ebikudde wano bannaaye saagala bafeererako nga bana benda baku ku social media bagamba simanyi simanyi balina bistole byabwe nananga abantu bafeze basimanyi balina bistole byabwe simanyi Abdulhazi emboozi ya simanyi emboozi ya Illuminati simanyi emboozi y'omugaga emboozi y'omugaga simanyi Abdulhazizi anayo neno nowulira namuntu nabiwulira nabimalako simanyi nakomeye bannange sola Abdulhazi simanyi emboozi y'omugaga Abdulhazizi simanyi Illuminati simanyi biki anayo abagamba mu Uganda muno naddala mu Kampala muno omusawo nga wakinnansi nga waddala nakutuma e Masaka n'ebigere naye bano bonna bamulaba ku social media bafere era zawaizo mbagala nnyo abantu abali Abdabi abantu abali Kata abantu abali mu Bungereza France I love you so much mbagala nnyo mbagalira ddala n'abantu abali mu America New Jersey wala bakyali banga bali mu New Jersey tonoya New Jersey waliwo n'abagala okumpa visa simanyi nki ngende mu America nsiri muntu atambule nnyo ekyo n'abazadde basiba complain nga siri muntu ayagala nnyo okuva mu Uganda sa mpulira nga you know ffe tulina okulongoosa Uganda ffe tulina ogibeera mutugirongoose mwe mulwanireyo olutalo naffe tulwanire eno ffe tujja kutoba ne Uganda eno paka last naye ngajja kujjanjafuna obudde nzije mbalabeko eyo bayali bange nina ne anti wange ali mu wangambi kati obeera mu Liverpool I love you so much mbaba Liverpool abali mu Liverpool wansi nga mukkirira eyo abali mu Merseyside saidiza masaidi mu Everton wanseyo mbagala nyeyo mbagalira ddala mwebale nnyo mwebalire ddala then era nyongera okutumira abakyali bange abali mu Chili mu Chili mangamba muli mu Chili I love you so much abali mu Chili otherwise story ye tugendako simanyi abakyala banyankole nenaku zino mbalaba nnyo buli lwenjogera buli lwenkola show z'abanyankole abakyala n'abanyankole baagala nnyo okuwemula simanyi lwaki abeeramu nnyo akawemuzamuzi muzijjukira kirya kikazi ekinyankole kirya ekyali kyagala abasajja babiri asenyaza ogaba gagenze kyo muzijjukira kirya ekisajja ekyali kyagala abakazi ekikazi ekyali kyagala abakyala babiri ekikazi ekyali kyagala abaami ababiri kyali kiwemula nnyo nono nagenza okulaba nga ayagala nnyo okuwemula Tina mama afa bali imbarara naye mama agamba naye naye olutalo agamba haji nafuna yake kazi akatini tini naye kazi akatini tini kamumazeeko emirembe kati tamanyi kijicho yalaba mukakazi akatini tini ate nga naye ye ali munene kati olutalo oli wakati w'omukazi omunene n'akakazi akatini tini kakati abakazi mukama katonda abasansire otherwise simanyi na byakwogera ku sheno naye gwe mwenyininyini ali eyo wuliriza ebigambo bino oluvannyuma naawe ojjemu ekyokuyiga mazima ddala kituufu omukazi ow'ebbali nga naye mumanyi tino omusajja akwenako ebbali musajja ayina mukazi we wadde musiraamu naye ayina mukazi we naye gw'omanyi obulungi bw'oli musajja omukazi naawe okimanyi oyenda just ku musajja naye gwe naawe oba n'olukusa ate olububa naawe oyina olukusa olububa omuntu yandibadde n'olukusa olububa ku saidi kiiki ye tugeze oli musajja oyina omukazi waka oyina saidi kiiki oyina olukusa olububira saidi kiiki oyo ng'ayinegayo omulala gwe saidi kiiki naawe oyina olukusa olububira omusajja gw'omanyi nti n'omufumbo ng'ali akwanyeeyo omulala ebbali oyina oba muntegera kyembuuza
Lwacho obo obubira side chick nga nawo manyi nti noyenda bwendezi. Lwacho obo obubira omusajja omufumbo nga nawe manyi oli side chick. Katugenda tuwulirize ebigambo by'omukyalo ono nga bwati bwagezaako okunyonyola mu ka audio akasose. Amanya maama gwani? Amanya bampita Margaret birungi ndi ene Mbarara. Byatandika bitya? Mbarara wa? Coca Cola ku factory ya Coca. Kukolera? We wange wendera maka ganga. Bale ku factory kwa nyine nyine ya Coca. Ku opposite watata wangu msajja we yango bandizira wakewa. Tata ina bizimba mu Mbarara. Neda nyumba jia uweba tuzalida katate boyafa natulekera ama kana nandeke mnyumba kazi kati mbugulira biatandika vitie kila vini biatandika vitie kati mbade nyo mwani wange msira mga wami tasecha nja saibu nga mazela ini yaka kumi nevili msajja mkwe ini yaka tano mwesta tuzili nana mwanana kati nga uyu wali wakulira iwe Masaka aka unajja na wajja funa waka kakawala au opposite Coca-Cola tugende mpola mpola mama opposite mama tugende mpola mpola kale bao ogambi yani amta saibu sechanja wado mazina ibanga ki 12 nga muli bafumbo ba mpeta oba just bufumbo buno wabulijo andi mukazi wa kubiri Paulo Musilamu. Nenga bakuwa. Atenze ndi munyango ndi mukatusha ate bampo. Nenga zemba dembera na yende mbara. Gundi nga omuyina mu abana. Byo kuzala ya gana ina abana 11 zinyi na abana bana. Nenga yabadanda bilanga tuwe kuuma yankuma. Si kitagira ya gana okuzala. Ya gama ntini yoka ina abana banzi ya gama kale tuwe tubade tubera wamu. Uwa embara lao. Nga yandalira nange nga mulabira era nga bw'omanya embeera y'ekikazi nga mubeera mu nyumba emu naye nga muzigo nga tubeera omu mu muzigo ate nga kumpi n'ewange yabadde amaze kugula poloti nga tugenda kuzimba ate poloti n'addamu planabinzibako n'abitwala anti ma kinjagala osooka okumanya mwali mwapangisa omuzigo ebbanga eryo lyona lyona ery'emyaka 10 n'emeka nga tuli ndi ya kuzimba nga tulu tutegeka kuzimba ati miaka hiyo jona nga muli muzigo gwe gumugo mwali mwapansa gumara wetubade tubera nga n'omwami abeerawo nga abeerawo ne kulumukaga nga agenda uwe kati nga maka malala gabi agenda yo dikoso ngambi olina kazi namba 2 agenda Saturday agenda Friday n'avayo ku Monday gali Masaka nga kati nga mumbaramu yabadde akola mulimu ki wa welding akola welding ya wenyine nyine kumpi aha atanga neiba wange wenyine nyine wakola welding aha nga tuwali ata anawa sababu manyi nga tetuna buzibu bulungi naba tuwa unga baba manyi tino mwuri baga wala ata tumanyi ni baba chaya mana chumanyi buli yoma chumanyi chaya manu wa uyani mamita Richard Begumusa chaya manu wa mba yombozi barara chao ababa itao mbarara chi wajita baba sentro nyini mbalala we nyini manye waliwa mbalali ya Kampala waliwa ni mbalali ya ngambe no mbalali ya mbalali wako eri mbalala mbanyankole eri mbalala ngogenda busheni tunga kati mbufunzo wakakazi kwa gala mbufunzo njagala kumanya buli kimu kyonna kakali kakati kike kyabeera waawo nga muli mwena kikigwe buzibu bwawo obuzibu bwawo bweyamala okwagala omukazi oyo kale nenkola ebbuba nga bwomanyi ebyabakazi mukazi ki oyo omuwala bwenkugamba essaawa zo nati kimumanyi gwe bamuyitaani bamuyitaani abano ba Angel muganda nabano ba Angel namuganda ne baba muganda naye muganda neeza ndi munyankole kati nabano ba Angel ono ye yamusanga wa awo kwenyininyini kumpi awo wano ku bedi kati wa Coca-Cola waliwo emisiri gya bedi bena ebimuli nga bwemanyi weyamusanga naye ngaomuwala ye oba yavaawa
Ayusadizu masaka ya janga wa wale reija natandika na afuna wakalimu wa una akura mbedi kati na afuna kabedi akake hati katimbuza umuwalo ye yali akura mbedi yali akura mbedi mbedi yali kumpinyo ne mbao akura waldi uwe vale bembe ya mulu jaru wange ni waba mvuma mbamu laba ni waba mkuna mina mbamu laba ni waba akura mapenzi gawe ni bawe mbamu laba ngodo kuchocha mkumuli na vamo kilo chenda katindi mungaga mbili kwa katancha idemi yake vili na maguluga akoga nchia banyako ya vila na maguluga manini siina kumiaka na mnana nina mkaga mbili ndo oza mwanda nsula nkava kwa baba vila mulavu govola ba mbrichumu mba nchiraba ateka tovu aha kati walu uvideo wemba denda wangu wana na wakaza o eee genda ufuna masaji ufuna bionari bebevu mwakazu wakazu kazu bebevu mwakazu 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 katatenga haji ye ulusu kati tugende mpo wali guotegele ote kuzama chidja chite yu kajo kwano yu mwala aha bado ngamba wanova kwa vichiri chisivitege nende sano ba akawala ya ndoza ya kala wana atenga vahambi tekene chikategeza kari yao nga kambara bumini nga kala gawa bumini nga kakula chibi nchibi nchibi kuka ina kabina kakusinga aba nida kuka zabali nyakole mba manyi mumusha mushe ishala mami umarubuno pali bubamba pali bubamba kari munange katu gene mpura mpura katinga kawala nga angamba haji nga angamba nga wakaza waganda waswaza kakatinga kano kamba de kani abade blouse yo kani tutegera ni mgamba haji wawaya abade blouse tajambari de gugu wado tunura yoji mgamba nga kamba labo ya kani kaita nyeri haji kumpia au kaita mungu jaru wange kubalaza yange we kaita awakanga kakurusi nga kugambi lewa waka kapange mburi ya kumba nkaraba hii poloti baji kura batie yo gundi wewe kakolela poloti tandikira uwe nini yu opposite na urugudo crossing urugudo hai uwe crossing urugudo bili na ugeenda mnimeuza weza beti tuli kurugudo wenyini kolansi tuli kolansi kati naringi enze kujanjaba tata wangi ni batandikira wa mapenzi nga kaja nekega mewafe nkuba nga tekana wa kutuwa la msajja nga kega mi mkuba habi ntubi ngeri ngei katina ya haji nga kuru very wedding nga jakawala nga vanyu miza wimbozi za wimpora mpora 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 katika nga jendo kuba mcharo nga haja lina ngamba gwebi yungu ya lia mpito mumbeja kwa mumbeja umazi ya banga dene mwemu kubisa nempia habana katika nga sanga mfule ya kameye ngibde roza sina nyota sina njera sina ee katonda wana kambuze haja ine miaka emeka aina miaka tano mwetano acha lolongana eri wa malaye banga kwa wange katesa wazi na tambo la chivuvuka aina sente mami wa malaye na sente anti sente yekola kubwana obo nawo chilawa anti karimbuza mchalo walio mazeyo banga ki nali mazeyo mwezi gumunga zenja mazeyo wange tata wange tata na mala na afa ene yoro mkwano mungi nenso kamvayo nende ko sister wangu mulala katimbuza kaji haji ono ye kwegamba ye vulisaba banga lio mazena ye vulisaba ya gala gundi vintu vya mubuliri asini ya mubuliri nanti ndaba ya gamba ngo rudeyo vunabwe na afu aha kati ye ndoza lia misinga ngo mtu ni mku misinga nganimba nganchitika kati ngendo kuma uonga bagampe ereza mwezo gumongo haji ya lia mazo kwa na kakawala atawa ungasimanyi mami umaru ungasimanyi mama ungasimanyi ze nefa kati ngaba genda kungamba ngaba ngama tengiri kari kambala nanka ni mini nga asindi kari yengo ya baka serengete ya limu bedi baka tuwali yengo ya ye mini tacha wa gali vintu vya ngeri ngeyo kati mami umaru wena tandi kakuli vembo zeyo ne muyombesa katika haji ye mwezi kumungu nubu walitoli oo ya kagali langa wa mnjuyo oba yafuna yunga afuna yoloji nga agenda wako na kwa kapangisa kumpi yao ewe vale kapangisa ukumpi mpulu transport nga senjiru kume uwa ya gara tambuza nabigere nga agenda wako elena kumbara lao kumpi nkugambe wakawa kagenda kula kaita mrujaru wange na yoro wacho gamba kaka katini nyo katini kabisele nga ya kakaga kari kari nga kamukende na ete kakusinge nsumika kakira ikakaka
kamanyi gundi kagira bulungi kagira matira ate mwatu mwana omaloko mule mule kakaya mputa nimgenda muli ya mukene na yengo uli ojumisi nga kujigaya kona kati ne nyumba kati wena yomba ya ma ne nyumba ne tuyomba na avuma de tuwevuma mwao yebibibu vao kati natabuka na avuma kati ya mwavumi na mnyumba wa mwesa nga ne mwekubile simu wali kwezding wakolera kati kwa msaji asule uolu hachi wa mulumba ku holding yaachi te wamulinda nga muli mnyumba msisenge na mwavuza wetu sura wali kumpine holding atenga nze wenfumbira kati nze nali nfumbira waka nitu wale mele kwa holding atenga tujina nituweba kati wakumpi fina tulikumpi nati mwana muli mchivuga kati chitengeza umusajia ni wakona holding akolera waka wenyini wei kumpi dange kumpi nanga kumpi nama kagata ata wange wembira kati wende thousand wenjogerira ateka teka wala koka baka futu kenguru nekaita uku holding uwe kati mbuza lwachi wagenda kuwa wagenda wali lwachi kawali nanga muli munda munyumba na ulio kovi mbuza ante kati wembadenga bwembadenga mfumbira waka nentwale mbere ngatusoka netunyumbe singa mbadde nsibawo ngatusibako wamu ngatunyumya ngawo mukwano ngabantu nzo mukwano ogwange gwali teguzitango gwa haji nange ne mwana gwesimanye kyabawo wakati yawo aha kati bwe twatavuka naye natavuka netwevuma kati mukwevuma ne bwe twagenda okola ki bwe nagenda okugenda wakange sawa z'akawungezi tugenda kweba kanze nga simenti yanyize nnyo ngenda okutuuka bwe natuuka nenyingira mu nyumba yanafuluma bwe yafuluma wamusanga wakange olwedde yeyayimidde dda nga yingidde dda bwe nafuluma bwe nayingira naye nafuluma kati nga nze ndowooza nti oluusi agenda akeza mu kiyigo ogenda okuserengeta amadaala nga ka angel kali kali kukanisa waliwe kanisa kumpi yao bajita ni kanisa chi ya balokole samene wabajita yao ya balokole ne wate mwame boba sige kule mbali hondi ina ne mwole genda kagere wepa atuka enjo ngamba ina na mwole wangobe leza haji nagobe leza haji weafuruma ne mgenda kagere nemugenda kagere songa nga gundi ngulya msindikide message nga bali kanisa nga kundo za bali yale gezo kumuga mato mkaza atabuso wabi tegede sume na kumanya ngonga enja mulindi dengo wali kanisa kukanisa okugenda kutuka wanda na soka kuwa taka ingawa mwenka itaka enjo kina soka kusikambra nika kube kanisa kisengi haji na kuata ekirungi awo waliwo ababodaboda ne tuwevulunga mwa wakati yao nga keka kukubo wa keka kukubo nga mkanyazi zange na nakatuga tekele kareka ababodaboda wane baje haji na jamu msungu nange na kumiramu kwa kana katoku mbwe ayo nini yaka sato mnane ilaba na wasato kuwa ne mfumbo ne ya nuba ye wabawo na jene mbala kuyia kati okutani kano unakumuobo nukutusa unakuwale leo tulimi onituwa weze ni yake ebidi te wali muntanyi gamoni okuvolo nukutusa katika ataka enjo nadja kachaire mieze na nga kauli demo sumanyi kari embizi sumanyi ketu nda sumanyi mtu vien kiri ngeyo na kachawa na sumanyi kamkubi ya visirane ya funa mwili zubi zivuwa wakatawa kachibambi buya kachawa nange na achawa nempuli ya ngantoro kusani ngamba haa kastasi naba hatu chai kati natandika kugenda mbakazi nga bawugamu abawala bayagadde aina sente uli musajja aina sente sijja kulimba mwenzi nenze mpulira kyamwagala musajja omusajja wa mulembe nnyo ku kigambo ky'okukola enzigi madirisa biti geti kati natukyawa fenna nempowa ne mama nga mulaba nga akwatakwata obukazi obulalawo nga mpulira nfanga olusi nga mubuuza n'asirika naye mu myezi emitono myezi ng'etaano endi emabega tubadde tutandise okunyonyamu enjo yaise n'amaanyi mwami w'umalu oba yakoze ki oba yakoze ki bazzemu ne baddingana abadde amukyayidde omwaka gumu n'emyezi munaana nze ankyayidde emyaka ebiri mwami w'umalu baddinganye ba enjo avuma
avuma ebigambo ebiwemula obusolo obukadde obusolo bw'obukadde ebukadde okadde na diva naye nga kituufu obusolo bw'obukadde neyekana omwami omumalo kati obukazi nga mbadde mbulaba ku TikTok awo nga buvuma bajja baabwe bwamulembe nnyo naye lwakuba nti nno kale talina kyaku nange oba hajji yamugamba nti nno gwobusoledda omumalo sijja kulimbo jja kunsonyiwa ndi mukazi wa mulembe nnyo naye omukazi bw'aba yasazeemu okugamba nti nno akuvume akuvuma n'ebitaliiyo naye mu biseera ebyo nga kyamunkyayisa ye yagamba nti nno namuwemula nze nimusajja musiraamu ndi waddembe okukola kyenjagala niwe njagala kituufu naye nga nze ebuba eryange rya birungi nebuba esajja ebintu bingi nnyonnyonnyo kati mu bufunze najja agamba abantu nti yeetema naziiri omukazi oyo sirimuddira biki biki ebintu ng'ebyengeri ngebyobyamu ebyabasiraamu nti okulayira naye nga bwosobola okugamba nti no wallahi okwebaka ne maama wange okwebaka ne taata n'omwana wange gundi siriddira mu mukazi oyo akakati eyo yamuddidde anti kasaza amagezi zebanange simanyina kumanya kana kawala oba kakoze eki kati boba gwomanyi wategedde otya mbu yaddidde enjo bannange nkugambye ki musajja wattu nkugambye mbalabira ddala mbasinkana bwemba kati haji buli kati bwekaba kava kukola kakula osinga oluguudo aba kakumidde wali nakaweereza ssente mbasinkana byekutte nsambasanga batudde nga banyumya ebyebbuba napowa n'ensiripa nga sikyalina kyentaasa naye bwe yali nga tukyaye babiri ffenna nako akavuddeko agenzi mbirala awo nensanyuka nengamba kale kuba nange nzijukana kasomoozaamu nengamba maama aliwo omusajja gwe wampaaniranga ngaba okayimbira nga nze nyimba baaba nange bankyaya naye nga nyimbira oli kata ate bwe baddinganya ebigambo byankudde andi kati maama mpozi ongambye olina emyaka emeka ana mu munaana andi kati ku myaka ana mu munaana nze ndaba nga ate gwe oluusi osange waliwo ebintu ebimu byokola nga byakyana kito nga bya myaka abiri nange bwe ndowooza naye weerabye nga kituufu waliwo byokola nga bya kito nakikolanga nti nga buba kawala kamazeeko emirembe kati haji ye waali olaba ogwo lwaki togendayo kolumalaku lumu n'omubuuzo haji kiki lwaki tetuddingana maama tasobola yali anaatera yali anaatera ndowooza nga byalimu naye ate kati ate simanyi obakikyekyaba kuba luli nga musinkana nemubuuza nanziramu nenkwata amakubo gange nengenda awaka naye nagenda ewuwe abakazi abalala babayingiza mbabalaba nga sikyalina chansi yakuva ebyo bwobeere babayingiza wa banange mu kisala kati mwemwali tusula nze naye bwe baba bayingira bwabayingira ewe mwali mupangisa kyokamba gwe yakugoba n'ovaayo we mwali mupangisa nenzira wake kati we mwali mupangisa era waali kumpi n'ewaka wammwe kumpi nnyo nkugambye ndewaba atudde neejo ku balaza yaabwe mbambalaba nga bali kati gw'obeeraawo ng'olingiza ku kisaakaate kiri eri atebe nakola nti amaso kati gwe lwaki waka wammwe wano gwe topangisaawo omuntu omulala gwe n'ofunawo opangisa awala nga tewali kumpi ne haji nedda ate maka gaffe ate kati napangisa maka ofune abantu ababeera kugamba oleme kulaba bintu haji byakolaawo because ne haji ndowooza akola kulumya singa yali takola kulumya yandigambye kanviire omukazi ono nsembereko ewala eri ayinza nze yanumaluma dda naye nga nze mu bufunze kyembadde nkusaba nze haji nkyamwagala mwami wumalu nze byenakola byali byabbuba naye nga sina weneyetondera kuba oli omusajja naye alio wa lugambo gambo ogenda okola ki halo weetonde naye ate kati netonde kati nze netonde nakola ki nakolebunako kati nze mbuuza mu myaka ebiri gino gy'omaze nga haji akukyaye etofunangayo muko musajja mulala otyo kati eyo yembeera gyenkukubidde simu okugamba sifunangako musajja yenna sifunangako musajja ngamba nti birungi hawayo naye nga bwe nali nkyamwina abasajja bakooka abasajja bebbeeyi nga banjagala naye nga nkuma ekitiibwa kya musajja wange saagala kumuswaza
yes, kama ena kuzomwe sorry mwaka gwe 18 19 walio mwami bali mwamuvuka kale bali mwamita Alan na msanga mwenyumizanga kaya nga mwami mwanga haja njagara nga gochulira ndasanga gamba Alan na gamba Alan kumulire eche kazi cha angecho mna kuchiri cha wawalai ya mungo di mologa kati nze nari mawega wenga tandabe ni mkuba kuchivega wenga ni mgamba hajoli imba ni mgamba wakalunga bambeka chavanga matibirondi ojoji gizo chukulo jondabe kati muna nivu haji te wale msaji alia siizako te wale msaji alia anjagadeko watumu wana wagendo kumbu mafumati nadiva atinga gamba zima nadiva kati mwagwamu yake vili to franga kwa msaji ya mulala ye na wadi mbuweba kena ite weba kakakona msaji ya ina seba anga kona msaji ya mulala ye na yena atinga sufu na kona msaji ya ngama tino anjagala kati mwagwamu mirimuchi mama Ninaka duka kakiski katunde binjogoga butunda juice awe nini awe era na ikumpi awe na ya tawa mpita u katini mpita u kuwele dingi na nini ungele mbaa sawo na hivu hapa gulilo mkazi we chipsi mkoko vichinga abipaki inga mba mbrava kati gulua chibulicho na chakurubo mbrava kati mkule nchwa msajua wangi mwaga ya mwani umaro echitegezo mulondola walua kulava no kulondola echitegeza okwo buliki oyagala omutambulizeeka amaaso anti kati nkugambe wenkolera wabali ku chips mbamulaba le bantu de webantu de kubalaza kukatereka plastic mbamulaba okiraba kati bwemba nyuka era mbamba itako mukoli dawo mbampita wawe no ulira ngofa zena fadda ndi mulambo kutambula onkati haji kiki kyosinga omwagala kenyo olokuba toyina musajja mulala omwagala ko lokuba ina sente oba omwagala ko lwansonga mulungi mu buliri kati haji kati kirungi si mulungi ku face kiyawo nenga ye omusajja ndede we jemiaka jona ayinda keya ayina lavu ng'ebyobwenzo bijjeko afaayo yo nyo y'omuntu afaayo nayagala abaana bo nayagala abanyabuzaale nayagala embwayo nayagala n'enkoko n'embuzi nayagala n'abewamwe bonna bonna okiraba mpozi okulya bantu sitaani yalwana nakola kinakola obwenzi netunyiganyigamu neze mpulira nkyamwagala sijja kulimba ate nka kawala akoko nkalowoleza bingi bitya singa ndoza singa tekali mu mbala singa twaddingana Mwe, kati, chembuza, kana akawala Wandu ya gade tukafubu tuleka ze mumbalala Njagala mwami umaru Mpule njagala nakaba Njagala kaze mumbalala kagende Uwaka guawa Uwaka, uwaka tukate Neda Neda fagala biyakuta njagala kagende kave mumbalala leo teka kwe gamba ne haji teka tamanyaje kave ya ne no ne nisumuza kwe gamba kave teka denga mumbalala kube uwe kee Kampala we ugwa manyote mbu uwe Kampala uwe Kampala lisa wazi notali mwari ya Kampala ya genzo kula babana wehi wa mama wehi no alie no Kampala alie Kampala ne mama vuma oyo mwalo inaimu kwa chifana nchi si sona na chifuna Nyilacha haji choka Andi luwaji tosawula funa chifana nchenga watutu Osawula muku beche funa nyinga wali kumpi na Nangu vwa nsawula kola antia kuchifuna Andi katika tosawula muku beche funa nyinga wali Mama Ngaliwa Ngali nga wali ya erigo no kubeche funa ngatatikidi Mpozo kuja kwa chenye no kola Nsawula kusetinga kamera Munanka ni muli yangu guange Nenka kubanga kari mulugudo nga kali mu lugudo ne banga tekavuddeyo bulungi ne nga nsobola okukifuna ne gamba nti kakube direct out tusobola okwekwata ebigwate nkyoeka okati akayinza okukuba mwatu byakuswala kati we mwalwana abantu bamanya bamanya babudde mu emusinzi nali kikazi kiro kyenda mu satu nekakwata nekavigira nga kamese mama neka haji nankwata na nasu kumemi nankumambe vikonde vyali viwele aba boda boda na batu kuwata ule mwame umaru mwame wa msajia katata abana bubali wa abana ngambio ina abana na inga kondisho haji abana wangu bali mbili ya Kampala
Ne, nate nabo bakimanje bakimendo zitata wawo mulala. Mama, kati mwanzo mali, okimanje bono obuwala bwemba denda sina obuwala obadde bwemba denda kutna ku TikTok. Nga jolubu kutabula bukujja ku waya. Ngaka kaka gamba genda okole, genda nonyo msaji omulala. Naba enjo yangamba. Genda nonyo saizi zo kadiye, kata basaji wana kuzuno bagala bana bato. Twale rudi nankali wolo kadaji yalukowa. Mama ze. Nga kakuluma abantu bawulira oba mu babiri eyo nga tuli banange nga tuli ali mu luguudo ndi ku lugya lwange ndi mu lugya lwange nga abantu bawulira nga bawulira ndinze nenetekamu omu kati otyo kati omanyi ono omukazi omusiraamu alina obwana bubiri omukazi bwe yamuvumanga n'asirika bankulaba bankulaba ku TikTok omukazi yayambadde ebintu bya bulaaka omukazi yayogeranga ebigambo awo n'akagamba gwe genda owatukolerera simanyi tubala ebisiraani byo nga atuma ayangamba abaana abange boyita ebisiraani kati gwoza tamanyi kuyomba nenze ndeetekamu oluntu n'anvuma n'ensirika n'agamba gwobuli muserebende kana akabina okalaba haji keyesibako ate bwe tolina kabina sikolina mwami abapandi abanyankole babeera n'obubina obunene gwe wali muserebende ndeda munnange katonda yampa sitesi yampa sese nungi mama y'omalundi mulungi naye akabina wanange nkeegomba kati ate kaliko kayina akabina aha ate mwata akabina ke kali awo katubuzaabuza nebiwale bino bye bambala bino ebyebbeeyi simanyi mitwalo 25-15 lwaki tobigula kati nze omuntu gwe balaba nga ni muserebende ate kati ebipale bitandikirewo okera kumacanga akabina kazi dutyo gwenawo yagala bankuba emigo abantu baba bodaboda banyambula nze nedda ntambula ne kiga yange uko lwaki tobuuza haji n'ogamba naye amazima ddala akabina ako katuufu akimanyi mayumalo akimanyi akimanyi nti akakazi ketekayo kabina omanyi waliwo omusajja okubanga oliawo ngaowayagala omuntu n'omulekerayo mu mbeera ze katulaba ngaffe abakazi automatically olabira ddala nti amabeere za capa titwagwa dda amabeere n'oteekamu akalega ngaoyagala ekiteteeyi kinyume kati naye ateekamu akawawa nayambala akapale kubuteteeyi mwami omumala onjogezesa bingi munnange nawulira nga bikuluma bino ate mwate ebibye eyakabina bye tebinnuma naye nga keyalinga ku enjo nze gwe yakeera enkya n'emufumbira egyo emyaka gyonagyonatambuze ku enjo amukeyalingira atya mu mukwana awo sikitegeerawo bulungi kati kiri bwe kiti bw'aba agenda e Masaka agenda Friday n'avayo Sunday ayina okumulekera emitwalo 3 gyannaku 3 bwe tuba tuli awo bw'omanya otya sente zamulekedde anti kati ekujjira nze nkimanyi bulungi nyo kyekyendi nkimanyi bulungi kyenkugamba nkimanyi kati omanyomo kati bedi mu bedi awo wasindika ebintu sukaali naye nga kyoyogera ekituufu abayagala kunnumya abisindika n'ebikrosinga oluguudo n'asindika ebyengoye ne bagenda banoonyamu byayagala matooke motoka z'amatooke zimirawo wansi awo n'asindika amatooke agenkana oba nga meka ekampa kwegamba kati kankubulire mumanyi nnyo n'okusinga enjo bwamumanyi egyo emyaka gy'omaze naye era oba olina okwanga omuntu kati nze okuva aji bwe yankyawa ndi mukazi ayeyiya bwe mba nasiibye enjala nsiibye enjala bwe mba awajejukira mukyala mukulu amanyi bulungi nnyo naye ate mukyala mukulu akumanyi amanyi bulungi nnyo naye ndowooza bambi bwe yankyawa naye n'asanyukamu oluntu naye abadde mukwano gwange nga twogera kubeera yandibadde anjagala mwami omumala nze okuva Friday mpaka Monday Friday mbadde mulabirira omusajja we omulabirira omusajja nga bw'omulya nga bwe tweryako bambi nakyo yakinsimira ekyo nga tweryako nemwoleza nemulabira ekisajja kye nakigenda nga kirabika bulungi abadde tenda buzibu nange kati ye mukyala mukulu yakumanya ati yakutegeera ati otyo yantegeera bw'ati bali tebanaba kusenguka yava embalala n'agula e Masaka kati bwe yagula e Masaka yali akyamuyina eno nga twemanyi bulungi nyo era bw'agenda kati nga olwo akwendako atya ng'ate ng'oli mukyala naye akyali mu mbalala ng'asula atya ewuwo ng'ate n'omukyala akyali mu mbalala anti kati lwakuba ewaffe tumanyiiyo waliwo ekifo kye bayita Makenke Barracks
makenge bali bayina makaga bakata tenze wanga soye na ku satu na ku biri soye Monday Tuesday kati ngolo ngolo agamba mukazi mbwa asuzewa kubanga akumanyi mbugwe joli ja asuze uwo akimanyi nti yasuzewa birungi abakimanyi yali abakimanyi kati gaji nga asula ati omukazi bwati ebbanga lyonanga simu wowe obwo buba bwenzi aye ate nga bwatu bwati yasimira mu bwatu nitegeza nga ya kutongo zango mkaza ama nyiti na uoba ino sula ina kubiri inga achimanyi bulonji nyo achimanyi bulonji nyo bulonji nyo bulonji nyo nabana nga bachimanyi mbana nga bachimanyi kati go webu vecho yo mkazi yete ya kulumanga eh go webu vyo mkazi yete ya kulumanga ate kati go na umiwa msaja wabandi tu ati kati nao ino chimanyano kati nao vude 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 ko haja afunye kansa kanawe tewe mami umbalo nawe kamala mumanya atika kati kati shiru nje shiru wa shiru uchiri chumo oliva mtu wala masaka alieri nze muinino aotyo haa kati shiru nje singa ya funa echi kazi nga chiviru nje chidala nande gami itafazari na ya mazima mami umbalo mewa kuchenge ngege nene ribu eti nge nila nori ukule ukule kukule sanga ya lia koyo ukule vi nene nga ya gale ya katini nga saize nene ajikoye Eh, anaje. Kati kutomu, kasa wala kuna nyamuntu munova kuungege no dakumukene. Kakamukene ako ke yalaba mwenja uru. Gomanyirwa ati yagenda kukamukene kati. Ati kuvulire. Ate mwatu kuvulire wakuba ntino sena na muntu gwe. Andi kumpi asobodo kumpi okweza bino nebo bache ya mani wafachi manyi lwakuba kati bino byase byacha matachuga na bite. Omuchalo omami oyo kale yaye no lugambo sija kulemba. Aino olugambo kuba bantu bona ha basa baita yuluvili mkalo kasa baita yuluvili muluvili yona yona ma gondo no haja abantu bachi mainti birungi haji ya mchawa wa bubali ye bubandi na sija kulemba naye yagenda okachawa owulize kigambo kye kugamba yakafanya emyeze nanga kakaru nga kakaru atenga kayine bisirani nabimulira abantu abantu bana ne bachimanya atenga juka ne sayo ne bwakayina bwebutu kesawa ze shiro akakokusa mpola mpola kubaya yakasoza swaza nga agamba ekikazi kyange ekyo kikazi kya nga bwe bamuyita birungi mukazi wa mulembe nnyo mulungi nnyo naye bubaalye olunaku lwe yankuba ne Angelo natya kira ndi mukazi wa mulembe naye akuba nti ebyama byabasera kati mbuuza ye yakugamba bakakazi kakalu yagamba abantu aya webale yagamba abantu yagamba nga kamaze kumutama tama nga kamaze kumutama mama yumala kakazi kasa za magezi manji nyo nga kamaze kakazi kubanga kako seza muke dogo nyo na amanyi nyo na amanyi nyo na amanyi kwa kato wenjo gere sa wazino ne business yangi atandu so kutambula muvivu vi osirava kwa vaku munda agama ntino wadiva atenga chimene kina diva atengena na diva se wakana chitaba uvaku mwala agamba ntino haji ne mwole kore ote talikudira kumazo haji nara tenta niso kunye na inga tunyu mia mwole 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 inga tunyu mia bambi nga bantu mwe mgama ntaji anko gundi ya fude bambi nga chitalonga gana nazikira kunga tunyu mia mwewe mwuri ya okumpi nyulu wachi mwa kumutugo walio ya gadeko wacho watu mtuwe no gambo wae haji ziseko kubu zako haji olio tia kugamanga nao mweji si zako wali jadi na mami mamu umalu nabikola nabikola mkaseli ya katono ngatana wa kudinga ne enju na badeni because bami nga nga mga yo baliba chaje baliba runji na ye nga chaji na uu chindu mkugamati tandaba uu Anto, osigala obikola osanga feelings zijja kudda. Hala? Okuba yadingana ne Angel. Yadingana ne Angel, bwe mubuza taddamu. Oba Angel yamugamba no omukazi omwesonyi otuddamu. Owe ba, kibadenge ndo kugamba, kibadenge ndo kugamba. Hala? Hala? Waliwo mene yechingambye lero onetwaka yebadde ebuze wanji taddamu kundabanga nyimiridde naye
kwa msele ya tulabanga nga tunyumia na inga tunyumia ya lafu wendi mbande mo habada tani sokuma one katuwe ya denga njene enjo vya wede mwami umalu enjo nga tavude mumbalala sija kufuna mirembe uva kumunta habada ina kilo chenda mwusati katali mungaga kasi chitia chukukoza mkwano nene kage ilo osaza waiti ya nunji nyego manyo omuntu wade olivulunji ateka tinukunga noka duwa nyego wangu mwurukazo uja kumpa koku wifana nyebio vikade nevi pia uwevale nesta zino nyinako ne data ugena bimpeleza kwa WhatsApp mpeleza nechifana nja haji ngeda kubula chatu gendo kukula tufayo na ya ateja konso nyo mkwano bu ati nisigo isigo kuna na yo ino kendeza kububa kati mayo marubobo ine dagari ya alio njagala mpeko bandi anti kati nedaga oine just kumanya nti no kuze haa ate mwatu ya kawana vya kamvuma vudunda kwebio lego teshiko ndo kuze na gamba ze mwana kati kati nzi nkuze guo kukuze umusajia nini ya katano mwesatu guo ina asatu mnana kati mwati luwati haji wa yabasanga buluwati lo mwalu wa yakuba mugwate luwati kumwembi yakuba mugwate lati yakuba angel ate bebi yani mkuvidezi ate bebi yani mkuvidezi aha bata nela videko gambe chana kata wakata uvena kule buba nye kube buba nye kule buba na damba angabele katina yate na ye na supportinga angel ne bata niko kufu mampola mpola na yate inga mvuma na yele kedamu mvuma yele kedamu ate wadema otio kate wadema wole mchala wa mita maa yao jarali ze mele ngampana mayi kipasi change kyo naite manazi ne mpuliranja gara unde bakanshirota nabandi bomulaba bakoze ngenda kwenzi olonga mazo kuchawa enjo nenda kwenzi ta omukazi nze na mbere ya hotel na sisi maina kubiyo mukazi wange yali afuma nga mpanya mukazi munange nagamba mayi nkubulire omukazi bamwita birungi era nga bomulaba bwali mubulingeri okufumba mu nyumba mu buchu yonayona na yora pesira kati mayi nga mugamba kata ugenda kolo otu na agama mnangi nangi vya asivira na yete manazina naziri mwemu jimanyo ya mwemu ya mwemu ya wasiramu uchirama na ya esingira daloko njiza awa haa kati singa nafuna isi saji itirale chiru unja ungu mtima kwa ngegucha agala nangi nandi penye na ingina pembeni na ye kati andi za chenja agala okumanya kati sawa zino virunji taliwo ugu ndi yani omwalo ni yani enjo taliwo kati haji aliani ya ulavidira wandi funido mukisa no olumba nga enjo taliwo yagendo yandi yagenzo okudanga wawambye da mayate mwetu nkumbule mwami umalo ebintu ebitegeye urunji nyo ebintu byengeri ngeyo kati mama wali nziwe mbangu lava ku TikTok wale ebintu ebikupangu wale ebikuja ko waja nola vila danga suma luye njini gwenjo gena na isa wazula kati nzi umusaja tambuza bimubuza asilika kati natandika nchi kumakani haji wa ni mama nye chitu chwa gama nchi ukubuza mtu na asilika mubantu mubantu mazima wale watisinka nanga mva kukona na inga javye nitusinka na mkodi do nema ya mwusta na asirika nenga baya wate tanaba kufunda enjo nga asira mwurungi aha wadu mbuza choku vao jona msanze nga na wadu mvakoya na msanga unga gula chipu ati nga chinsuvira haji tali ya chipsi tali ya mkoko koko vunu vutototo vunu tali ya buto tali ya maji kati nanka yu chipsi nze na wadu mainta vigulida enjo vuli unaku na ya teka tina msaanza kuchipusi nga jala gula chipusi wa enjo ya zimu igenzo sumayi katigo na msaanko tia mubantu na mubuza umanye kwa kusuwaza na uswara aha eti yala wame umaru na suwara na suwara kusutriti ya fewa na kubypass na suwara mbo suwara omukazi ya leya mbana sharia ni ya denga siri msiramu nenyuma mitala haji nenyuma nenyiri ranganditi kazi ya mulembe nyo bana umanyo kuswitchinga off ukuja kwa switch bweba amara okuncha wa switch zava kwa yenayena nenkoga nenfana na bubi kati yenze mbozi bagamba nga yakoga bamuchawa la songa yakoga bamuchawa eee
nebigumira bambi nebigumira nekati nange mbadde kekaseera mbadde njagalaka enjo bakakyawe nzigane kati munsunze ndi mukazi mukulu nisikyayi genda kuwalampa basajja babandi abalala nzihaji esayizi yange gye emyaka gyange nandibadde nga yandabirye nange naye omanye kintu kyebayita omukazi okwerabira mwami umalo kati nkubira kaka amakalala okimanyi nti omubiri gulya nende gumanja mu nyumba omwo negumanja nenenyusa okukola nekimbola nenkaba n'amaziga kati bwe gukubanja nga haji taliwo okola ki weeyira mazzi okola kimaaofuna bogoya ate bogoya bwemenyekeremu nga nekufumita n'abaana nekwonoona kati okola ki maama nga gukubanja ate mwatu mwabasajja fazali musingako okwata kibogoya kyo nonyeina okwatakwatako n'oterera kati gwekuno nziroma nenkaaba nenkwatakwatayo mpolampola nebigaana nenkaaba amaziga nenevunika nenebaka kati ate obusungu nebugira ddala olwo obusungu buza butya nengamba maama ekisajja kyange kiriyeyo kikiwumbone ejo nze ndi wano nfa ate nentamugamba n'okubamu obufaananyi ng'olaba byonna byewakolanga naye ngaali mubikola ne ejo ate mwato kisajja kirina akajanja mu buliri omwo kitya kikubasama kwegamba nazi na maganda agerigo nazi nalingala maama nakuba kamukungu yena nulyangu nga azina ali bukunya nga yewanise kiki nga mu buliri naawe toli mwana natuka nga tululeno na nkamba maama kati ekirala ennaku nga nnyo emabega ennaku nyanga emabega nga taano mbadde mulwati ebya ddala nonono nga mukukongo gunuma nyo nekuganemwena okulya enagenda mudwaliro dakita yali musajja mukyo manya oluganda nemugamba nedasibo nagamba tolina musajja nemugamba nedasibo simuyina nagamba lwaki tomuyina nemunyonyolanga mekugambe kati lero samulayizinga ali muyina teyekatibuki nagamba kimaze ebbanga ki nemugambamugokutaza emyaka ebiri nagamba musajja ali luddawo nemugamba tumuyina awo ali awo kumpi awo ekigambo kyeyangamba sijja kulimba oba yanimba naye neda teyanimba kuba ne dokita omulala bwatu bweyakingambye yampa obuweke nampandikira empiso ttaano buiso butaano bwakukendeeza peini y'omugongo naŋŋamba nonya omusajja kukole saaviisi nabwatuka nenkaaba nakaaba maaso ga dokita nemugamba dokita musajja wa saaviisi mujewa naŋŋamba yosi ansa yange kugikuddamu naye nankamba owalira nagamba oze nkujjanjale ezo eddagala ndikuwadde genda onoonye omusajja nengamba nti omusajja museego neneyongere mu tawuni lwali naye mani ngenze kujjanjaba mu barracks tuli ku barracks wenyine makeke barracks nengamba kaneyongereyo nengenda mu tawuni waliwo dokita waffe ne haji ngaakyalina ne haji yali dokita waffe dokita Nicholas ngamanyi bulungi nnyo nengamba dokita biriwebiti ngenze mu barracks eddagala ebyampandikidde ebyerino nagamba lituufu lya mugongo naye ebintu ebyo keesi yo wali ogireseeko ne haji wano ebyumba emanyi bulungi ne haji nemugamba nti nemugamba ti ne haji tubayawukana kati ekikulu ndi bwenti haji naye ebyo yali amugambyeko yali dokita waffe dokita Nicholas nagamba noonya omusajja ata wentabukidde nengamba kankubire mwami umalu kati omanyi kyetuba tukola kati kirungi oyinako data ompulira gyena nsindikirako ekigambo halo ku WhatsApp nkubuulire buli lwenkulaba ku TikTok nga mpulira omutima guddamu munda mwampulira essuubi ndiyina kuba oyamba abantu bangi nyonyo ate neyanza we bali kumpeera n'akaseera naye nze sijja kulimba haji mwagala mu bibi mu bulungi kale katulabe ekyokukola naye nga enjo ave mu mbalala agende oja oyagala agende wabanaye kati naye bw'anaafuna amazzi nga talina mukola saaviisi haji muto yangamba ye muto kati nze omukazi omukadde anagenda okunjagala mwana omumalo ate mbwatu abazeeyi nze bansobedde baagala abaana bato
bebali musupu ate kataba kadibo bagala babanga ba, bakada bakazi nabo bagala bufuka buto nazi njaga chaji change mwami umaru ate matongo vulilo umami oyu umutale umulaba nabade mtage kedevi ntuvivie naewe na mazene ngamba mkama asante nge viliwa wabado mtage kedevi wa nga njaga ya kabina kukila wada ngamba ntino lenge la kabina mama kwa mserebende nga njaga limo teke mkona maguru ago ndabaya kabina wakana wakana kawalu za kusemi itao nenga mkone yeye wawe yeyo nana genzo kulaba na eka tumwenda kwa uliba mtima maguru uruwaka soroka haji yeba makauma kauma kauma kami koka uuma nero wakuma kateka mwuru janja janja runji noku nuburumi mwunji ngalumi ya makazi nje kankote wali mkazi ya lalumi yafu nye chuhumu nje nje viunge vyangi kumutima vya gina kati nje mbuza oredo inako kubana batata babana bobo ono haji ya basi ingachi batata wabana mubulili katata wabana katate mwugendo kwe tatata wabana ukenda kunyeza wande tata wabana yali omuntu alina omuggo ogwonyanga bbi omuggo enkoni okuba okuba kale okuba kye mbadde ntegeeza bana basajja baluwana wakiraba nga muluwanyi from nowhere naviyo nakubana ayombeddere nakubano abanyanga bakazi abasajja bakuba ate nga haji nze emyaka gye mbadde maze naye bambi jjo kunsonyiwa muwanyi nnyo nje onokutama nenkutama ojeka kubinzi tamanyi kuyomba tamanyi bwonyi gangalwala ate wotuka munga inanga yetunda ate yetatonda te yetonda tisonywa ajana la yetasalia nga bili nazikubawo bwonyi ganaleta ekintu ntwawo nasitekawo kwegamba nako lubuntu ndo wetunda tonda enga kigamo sonywata kwegamba yomuntu musajja inakenza mwanyu mwache chinsa nokunzita kati olaba nga keye gwerera kubi kugundi ku kwenjo kati chucha asusse mami umaroze tonka bya na mazika chucha asusse kuba bakaba kavele mu bedi asoka ne kambo kane kagende wako siga manti ya muwasiza nti ya matade mu nyumba asoka genda uwe ne yerongo sano nalyo kajja nebekola ekigenyi ne haji ayayayaya te mama wakabina wawezi pale bwabiambula ate kati nze kisingira ddala nze okufana nyimbwoza kuba haji mbadde mazera y'emyaka naye nga jjukira nti nkugambye nfumbirane ewange kati wende sawa zino netwanyuka ku ngozi jinga yatugenda netwebaka naye ku myaka egyo bwabadde nsookayo nga zisinga ntategeka ebyeno kisitukakisajja kinene kale akusingako kale mu haiti mwandiba mwenkana nenga munene si munene yaliyawo nsingako bunene yakusingako obunene nalyoka veri nakusitula yenaye kwegamba gana mabere agakadiwa kadiwa galaba nga tutu mabere agakadiwa galaba nga tutu agayonka taida chatayonka na matama na maso yenaye kasi ino mukwano bambi nayonka buli wamu buli wamu naye ate nga kisinzira kugwa nawe obusiru bwobuyina n'omulekana alinga lwasa wabazaali bwaba simanyi nakumanya era kuba kati ebyo twabivaako lwakuba nti ebyo byavaawo bye tebikyakola kakati waliwo omuwala agenda n'agamba jaji namulaba ku TikTok best my baby n'omugamba n'ebyo ebya bebi byagwawo nawe noonya yakapya kati ebyalwasa nabyo twatandika okubeera nga tubandi nga mpolampola tukyabyetaaga nze baba alina omukwano mama oluusi nera nendaba nengamba ka mama kati ne tugenda era mu maaso n'emboozi ye nga bwati bwagezaako okunnyonnyola ekisinga okumuluma kazi akaganda kano akatini ng'ate kagenda kabigula ebbina kamulaga ebbina olw'okuba ye muserebende talina kabina bwati bwannyonnyola kaakati ako kavidi akalimu ennyumba eya red ke kaddamu ebibuuzo ebyewabadde ombuuza jjo kati ennyumba eya red yeeyange kati kino ekibangirizi ky'olaba ekya green ekyo ekirimu obubuzi wehaji we yali abeera nga tekanaba kumukuba ebisiraani balyoke bamugobewo gulwe mulundi ogwasooka
kati enyumba ya bulu emizigo ejja bulu ejo ejitunula munda musalakata awaliko ng'ebigambo gambo Haji Mwasula we twali tusula Haji Mweyangoba kati ebibuuzo byewabadde ombuuza ngo ngamba nti tono lwaki ononooza nedda sinonooza kati woda ku nyumba eya red oba budirisa ne bwe mba nga nziguddeo nkola byange amaaso gaba gali eri kati ennyumba eya bulu eyo Haji Mwasula kati bwe mba nva kukola akakubo kaffe kabeerawo wennyininyi ku nyumba awo Haji wayingira nange wenfulumira nga ngenda kukola kata we mbasangira nga bakola ki nga batudde aha kati bwodda mu luguudo wonalaba akamotoka kawaiti nga kakoze ki nga kayimiridde awo mukyala waakolera tokiraba nti buli ango baba banyina mbamba yina buli ango baba banyina mbamba yina kati mukwano gwange sobola kwesonyiwa ensonga eyo kuba kati ku luguuda wenyininyini olaba kandakaguuda kalimu ettakaawo oluusi waayite wange ng'agenda kukola tolaba nti ansoomooza naloka mpita n'abadiba naloka mpita egundi enkadde nga bwogimanya emizindalo n'agisuulaawo naloka ngamba nti nno nja kutuusa emyaka kikumi nga sinaba kufuna musajja kale ebintu byengeri ye mwana muto akabina kasi address yes kale ngebyo kata ombadde nkutegeeza nti wekibangiriza awo Haji we yakakwanira nekamukuba ekisiraani n'akakyawe emyezi ena n'agenda emakenke kati waakolera essaawa zino kati bw'aba avaayo ayitawo ku luguudo mba mulaba ng'anona akantu ke nga bampitakoawo nga bagenda wali kati wambuuziza nti waaba agenda kwebaka gw'omulaba otya ne bwaba afuluma ku makya mba mulaba tolaba nti bwembeera ewange mba mulaba anagwe si byangu naye tujja kubimala ate bwe tumala feezi eyo mbale njagala tutandike feezi endala ey'ababbi kati enyumba nga bw'ogiraba nkadde ya myaka gy'abataata naye mbeera mu nzeka naye nga banziba buli kimu embuzi enkoko buli kimu omukyalo oyo muwulira ye kyasaba waakiri bwe nga waliwo omusawo yenna asobola okukubisa akakazi kano emmotoka kakutuka amagulu kave mu mbalala ye kyasaba oba si kyekyo bakakagende kawaŋangukire kave mu mbalala kati gw'atudde eyo ng'olina omusajja gw'oyagala nga mufumbo ebyo nno bajja mu bye bakulowooleza era bye bakunoonyeza ebiseera ebisinga sho bwe zityo tuzireeta nemulowooza nno zakunyumirwa bunyumirwa naye ng'otudde eyo omukyalo oyo ebintu byali mukusaba oba byalowooza okunoonya bamufunira omusaawo asobola obikola gwe naawe atudde eyo mujjawo byakulowooleza era anoonya ngeri ki gy'osobola okuva ku bbaawe ne bwe kiba kyetaagisa gwe okufa I love you so much. Forgot in my country, tugenda kusingana ate mulundi oguddako. Kwaherini, ninawapenda sana. Shikamoo. Until next time.